chinya akorera kungura akorera abagura bega mbaye namu ku ka center akagura yoku ene afuna ye naka na base ngana agura ku Rizzo final channel be in the know e Dax Cartel na ye ebintu bye bibuzabuza ayino limba lwakubye ngalula gambu no enswa enswa momo 19 arabika yazi wako kubalala aine ngeri jawa danyonyola nja kusabogene ku YouTube channel ya Dax Cartel olimba baluita enswa olabe dala chichiche yabaddeko waliwe mbozi badde tambula ndi Dax Cartel yechawa ne momo 19 erabichi momo 19 asiba kunyonyi ataina business yo naja akola Dubai atabera akola chi kunyonyi okujjako okutunda okutunda gunde yenyama echi esumbuse yenyama mbuno bokutunda sumbusa yenyama bebadde babitambuza waliwo n'omuyimbi omulala naye bagamba tava kunyonyi mbuna yatunda nja kuba mubawa bichali byambu nja kusoka kakasa ngambe dala kituufu arabika atunda naye mbuno bino ebintu birimu okutunda enswa n'okugula enswa ebintu byanjawulo naye nga byebimu so kankuweroko zino recording ezenjawulo eziraga nti Dax Cartel wabulidde wano mu lockdown eno Dax Cartel yafuna omulimu omulala ogw'okutunda gold era ng'essaawa zino asiba mu birombe eyo agula gold nga bw'atunda so momo 19 arabika omanyi gold w'obona omukolamu obeererayo ddala ku ground si byakubeera Kampala obeera ku ground abaana ne bakola kati momo 19 embeera y'okubeera mu musenyu mu ttaka nti anoonya gold erabika ye yali tajja gisobola n'agamba wayinze kansigale mu yanyonyi bwetyo abantu bano abaali bakakuza obufumbo waabwe obutukuza kuba baludde nga beekuba nga beekola ki baludde nga bali enswa zaabwe mukaama mpola mpola paka ensiko yamanya ne tugamba okke balidde enswa era ne bazitwalira ddala ne bagamba enswa zino katuzoozeeko ebibi byonna tuzirye nga ntukuvu naye kati amawulire agajja galaga nti nno ababiri bano balabika baayawukanye waliwo obutambi buno bunnyonnyola ku mbeera ebuzaabuza mbadde sigenda kukola story eno kubanga bano bakyali bange naye nagezezaako okunoonya Dax Cartel nange nambula nambulira ddala buladi kwata essimu naye we nazudde nti ali mu gold ne mmanya nti osi network eyinza okuba batawaanya so kankuwe bino ebibaddewo olwaleero byenfunyeeyo olwaleero nga nawe wumbulira emboozi eno eri biki ya ddala masape kabadi kiki gwe ky'osuubira kanjikuwe kankulira mwe banoonya sente bali mukuyikula neka wafunyeeyo kongo owuliddeko eyafunyeeyo kakayinya neka baka gundi akafunkugu kasabekatero muyina yani nani abayimbi abali eyo ndabayo Katero Dax Cartel ndabayo ndowooza ne producer ne manager wala tinaw kati ani aleeta munne oba bonna besanga bwesanze eyo jasi Kampala yazaana mizitwebamutimabuli muntu yalina okweyiya muziki weyagaana ne beyiya eyamazeyo bbanga ki ani Dax Cartel lockdown yonna abaddemu ngaasima alagiriza oba beeramu nabeetingako nafuna empukuzaafunamu emigabo empukuzaafunamu emigabo kati mumulaba ngaasima abeerawo takirira mu kinya akolera kungura akolera waggulu bwegamba ayinamu ku ka senta akagula yoku afuna ye naka nabeetinga n'agula ku mucyanga okubeetinga okubeetinga obya golodi oyabasimye empuku golodi n'alabika omusanyu ogwo nga basima wansi bagutunda kati kyokyo batomanyi kikirimu baitya okubeetinga nti basobola okuguza miliyoni satu bakukuba n'oleza nofunamu miliyoni z'omukaaga naye nga waguze satu oba n'ofunamu miliyoni zo nga kyenda ekitegeeza ekitegeeza omulimu gw'omukulu gwa kubeetinga naye abeetinga abeera wa asula wa abeera yeeno mu kirongo naye asula emu oba obuyumba asula mu katawuni k'omu kirongo akatawuni loogi yameka esente ezisingayo obungi bbeeyi uwe siwabi eyinza kuba nga mumeka loogi tasula mu loogi yapangisa ennyumba eyinza kuba nga ya sente mumeka eyinza okuba eri mu abiri sinzi naye kati ati agali eno gagamba nti mukazi we yawukanye ne mukazi we lwakulweyo mbw abeerayo kyebula mbadde nkubuuza nti yamazeyo bbanga ki era alwayo alwayo omukazi we ali omulabyekeeyo mole
Eh. Ah, na simula banga yo naye dasa bera yo. Ate na bera ino mukazi obulala. Ata inaye. Eh banga ino na nga tainaye ya gwali ola ripozi ratu tiramula bandu. Tainayo, tainayo mchara mulala ye. Banga kati ndoze chibade chitabuddo mchara ino nga bagamba nti che yekola ali kubalombe ne kubalombe. Ah, ata inayo mchara. Sawa bitambula bitya banga embwe muri omukuru ali mukuyikula taka kutaka ali kugolodi. Ani omukuru? Eh, Dax Katero banga embwe ali mubenda yikule taka kwefunira buyinja bagolo ditacha saga nnafuzina owa engabo manyi kati covid buli omunya mugaba uwe yesevo buli omwa tetenka nyambe era kati kati ayikula byaddala baba bemanyi bantu bali mukusaga busazi nika kakwire ku baba visa ja kumbuli eshi owa bo basaga nawe bali mbali mpere pese abana nga bagamba mu bamulengera keri owa tani amulengera tanola bange chifana nyoba chichi ekitegeze lye ita Dax Katero eh owa yasinde gambo bana bantu bade bagamba mwe kimubuziza no mchalo tani ko uri amabuli ego mchara abagamba mbu yanobye yebyo mbo mukuru tachabera wakaya sigara ali mukuyikula yagula yagula golodi awa justin kale business ya ajirimu nti basubula na bichebe we bityo justin pola mpola nenga sibi ya nyo nenga atirobera yo kuvadanga abirimu kuvadanga abirimu mpola mpola awa baba biso mchara achari yo mchara ya ginobye wani mchara mchara wafe jari na awe wangu ya limo mteka teka yo kuchara kona kone vifana hivikuwa atamu omchara jari jari omchara tato kosa wabu la fumba toke kati akaimba kambi teko kama kategeza achi kama hizo kuba owa ya kaimba kakamu nyumila vonyumizi kubaka tinafe tuina katika ketugendo okuta nti baka ite nswa wagabe nswa zani Ngadde katala yakata. Yakatera webuzibiro olwalero. Ntibagave enswa zange. Ngakali kuchitimba. Kati oliyengeri jata yimba yakoze so wimba bwaba yimbibe ne bamuyimbira na ateka yo message ne tuka. Ah just ngabu omanyi nti oleka kakayimba ka munyumira bunyumizi. Bao. Kati nafika na kenso mu walwe ya tusasula tukuyimba kayimba kenswa. Dona jeruna gwaruno. Duna gwaruno. Owa tusabiri gane. Rate chikufu. Tusabiri gane. Maulira amalala kalifa aganaga naye agamba emitwale kubi jawadde abayimbi okubeera nga beewola beekulaakulaje ku mitwalo 10 zino zivuga mafuta zibaba wadde mu kibiina kyabwe kya uma government yasobodde buli muyimbi okumuwaayo akabaasa akalimu emitwalo 10-10 wadde naye government abayimbi mwaka mulamba bawadde akabaasa ka mitwalo 10-10 babagamba nga mugende muyimbe mu struggle amaga manna tatoberemo chakumi chibamala mubera omu chakumi chakumi chijakola ebya bibisekerwa naye mu butufu chakumi wochiwo omuntu amazo mwaka nga takola siman gwezwaga zeze sente zali zekanya abantu okuvuma Bobby Wine na mwakola nnyo. Anyway, but we don't get out. Ani can see me na ye yazade. Ani can see me yazade bouncing baby boy. Ninja yogo yazade ne ani can see me yazade. Ne rema. Bafide. Chagede da dala maso. Dokita muza waliwa mauli la gata ambula. Mbu ya guzedua lido. Njakuwa mbi wawa kumande. Kuba unakorua lido ndi muko umu. Na ye at least nkwa deko hints. Chiche chitambula kuground. Rema achari Dubai. Ajanja wazadari. Ate dokita muza wala mwale wakatambula. Mbundo ye, yaguze edwaliro. Yaguze edwaliro. Muza katimwake ndo kore za obusa wawe. Kwa wabili jomu buza. Dokita muza, musa wawoyo. Atakola angako ndo uza katimuchite gede. Yaguze edwaliro. Gema wale wakatambula. Sija suka wano unakora yo. This is the final channel being the no. I'm out.